Esther oli gayi wakolera ku by'emmotoka ali ludda wa bannaye nfunyemu wano obuzibu emmotoka enseereddeko eno gye twali tuze ku meeting ya brother wange kati nantiya eyo yennyini eyo gyendi munnange emmotoka eseeredde naye mbadde nsaba oŋambireko kwoyo gayi akolera ku by'emmotoka ajja nnyambeko nveewo wano ali wala kati ngenda kola nti tolina option yonna nayo gy'oyinza kunnyambako wadde mwana gwe makubo temuli bantu siina bendaba bannange nga ndabye kanjira njiyayiya ndabe naye baaba mbadde manyi yagenda okunnyamba mbadde manyi ye last option yokka kanjiye ekyokukola mukwano naye ekitundu kwendi sikimanyi okwenza atakoye bana ebaseyo muje baliko bambi nawe je bali kunya kale mbadde nsaba kunyama afunyemuko ku buzibu buzibu kimana emmotoka yange eseeredde naye neetaga kusindikibwamuko katono nveewo bambi munyambe njaba waye ebbiri buli omu twandikuyambye naye tulina gye tulaga tuli ku bwangu titulina budde setaga budde bungi mwendaba mulina amanyi muli bavuuka bambavuye musobola okunnyamba ne mugisindika mangu nenvaawo bambi obudde bungenzeko nagendaga tosobola bitegeera nzoba olaba tunoonya mukazi wange yabula bamwita topi omukigo atamanyi Luganda oli mukazi yabula kyokka yeepanka kalina olugezigezi era okalaba kampi nnyo omuntu omukulu abula omukyala wange yabula era oba omulabyeko tusaba mutugambireko oti bannange tumwagala tulaba siti yange mami tekyandibadde kibi naye kyamazima obudde tetulina shuti yange ebbiribiri zisinga mukazi wange obudde tetulina fudde obuulire tugende twambuke tulabe eri waggulu bajjaali bwabula nga tukomawo nga tweba kukitegeera omuntu omukulu tasobola kubula nammwe mujjamula bane musoke mu nnyambe nve ku kkubo mami tojja bitegeere kyamazima tojja bitegeere fudde tweyongereyo base bakala tisigenda kwongera mugenda bawo omutwalo buli omu afune 5 kati olaba nyabo sente ez'otuwa tizigula muntu izo sente nantono nnyo uli mukazi wange gwe nkugamba gwe mukazi wange oyinza omugula omutwalo w'ebbiri siti yange olaba kisoboka ate kisoboka nawe kati gwe tulwadde tukusaba sente ezo zeesigalize naye olaba mukazi wange mugambe tifudde era akwagala omusisinkana olaba akakazi akali awo kampi kambala ekitwetera kya redi tuyambe wawulira nyongeremu mmeka obudde tetulina ba fudde tweyongereyo abasajja ab'embavu mwabamaanyi abasajja beno tebalina kisa bannange yone kati ngenda kukola ntya obudde bugenze mwana wamanyinazi Senga. Saiso kulaba. Senga eradde mukwana. Sibeta no. Bulungi nyabo. Sibeta no nyabo. Tendi senga. Osibyo oti. Jendi. Muje baliko. Kali mukwana. Naye mwana wamanyinazi nga wabula. Bannange senga. Nga gye tuli. Nga gye muli. Naye nga muli bulungi. Tuli bulungi senga. Mubeera wa. Gye tuli tubeereyo wansi eyo. Abana bamanyinazi omubwati ne munkyawa. Nze omuntu yabeera nammwe nembaliisa nembanywesa nembalabirira nemunkyawo kwenkanaawo senga gye tuli eyo ne muganda wange Lidia tulina akayumba eyo ge twapangisa gye tubeera luddawo eyo tubeereyo wansi naye era embeera si nnungi kyotegeeza mubeera ku kyalo kino iye senga naye mukyawa temwali badde mmwe senga tetwakukyawa naye senga naawe oli muzibu ate ntya senga toli mwangu gwe wasenga Yesu olinga yamufuula ekyokulya ekyokunywa buli muntu kasobye kakolako kati nibwe kati bannange wachite mulokoka wachite mukyuka wachite mubeera ku Yesu nakufuukira Yesu yakufuukira ekyokulya n'ekyokunywa kasenga naawe oli muzibu kati mwana w'omwanyinaze bw'oteekwasa Yesu gwoneekwasani oyaga kwekwasa sitaani oba oyaga genda mu balubaale Yesu ye byonna mu byonna bwe bulamu bwange yandabirira ye mwami wange yankolera buli kimu Yesu akwetaaga olokoke ove mu bizibu by'ensi eno mwana w'omwanyinaze nkubulira buli kintu kyonna kye weetaaga kiri mu Yesu
obo yagala mulimu kasogamba Yesu njagala mulimu no saba no bera okukiriza ngagukuwa nego boloza tujja kwesiga amanya mala gonna mwana wange olingi abeno abakulu muriyo obwo shino regankai ninduga kutambura nintambude Kampala yona ensenyize ate njagala nkubure ensenyiga ensi yanyize ntambude nze woraba nze ba minister bambuze abayimbi bambuze nababaka sala byeko nomu naye kati go oraba kundabikayo badora bango osobola okufuna abantu bonna boyogera nze mbadde manyi narungi wa nindungi wanyo kati obulungi bwarazeewo ate tebwafiise bwerere tori kati wakikakasiza nti tori mulungi nze woraba nze enjala yandumye mbadde siina nawe ensulu gwe yagamba nti ogenze wano wakutamye kataata okomye ukataha oyagala ki nkomye njagala Fuderi wange oba akyaliwo simanyi oba yagenda simanyi nawe noonyo banansonyiwa kati kankubulire topi Fuderi amaze ennaku 2 n'omwami wange nga bakunoonya ekyalo kyonna bakunoonya wabula ekitegeeza kyanjagala mbadde manyi oba yanvaako si kukwagala wabula agamba akusuulira ani anansuulira ani okitegeera anandekera ani anansuulira era abeereyo ng'agamba oba embwa zaakulya oba baakusuula nga dyendyeyo nga nsula njala nga nsula n'omaka g'abantu ku baraza nze ensi yankubye kati juzi nagenze ku mukoro ogw'omuntu ninsulayo nasuze mu bitooke eyo nga tebamanyi ng'omuziki gwe bagunda endongo gwe baguda emiziki ng'enkoonera mu matu nalowooza naye base yesenga twogera kuno nakuno naye baatugamba taata waffe we yafiira ti alina akapoloti gye yakaleka eyo naye nti gwe okamanyi naye akapoloti kafaako kali ludda mwana wange ogamba kana kena bweru bakeeku kati nno kankutegeeze muwala akapoloti ako kaali kange nakagula kuva mu maanyi gange naye lwakuba nti nalina mwanyinaze omubwati yekagwe nalina okitegeera nensalawo nenkamuwa abeere ng'alimirako ng'afunamu emmere n'ebirala okitegeera kati engeri gyava mu bulamu bw'ensi eno nensalawo neneddiza ebyange okitegeera kati ate muyinza ogamba mutya nti yali poloti yammwe kakati senga nze ebintu bya famire byannema okutegeera kuba ffe bulijjo tumanyi gwe okalina era gwe okavunaanyizibwako naye nga bw'otugambye tetulina kyakkola bwe kabanga kaalikako mwana wa mwanyinaze kyenkubire kye kituufu njaga muzikirizeemu nze ndi musumba mulamba njogera mazima okitegeera kaali kange era nakkiriza okitegeera naye njagala mulokoke nze sijja kulekera kubagamba kujja kusaba nakulokoka kuba nze ndi musumba oli muwala mulungi olaba bwolabika singa wali walokoka newe kwasa Yesu nojja mu church singa wafuna n'obufumbo obutukuvu okitegeera eyo mu church gye tubeera ojja n'osaba ebeera y'abasajja musajja n'akufuna n'akuwasa n'akutwala obufumbo obutukuvu senga Yesu agaba abasajja njagala kutegeeza Yesu yagaba byonna nze kugambye nti jangu mu church olokoke ojja kufuna byoyagala byonna kale senga tujja kujja tukulabeko newe mukola mutya mujja kuddamu munjagale kubanga mwasigaza nze bwogu ndi katika kibiriti okitegeera muwala Lidia mugambe era mbetaga ku church sinza kubanga mbuli abantu balanjiri nesibuli abana bamwanyirazi okitegeera mbetaga mujje ku church kale senga ngenda kumugamba Lidia tugenda kujja tukulaba omundabira kale senga nze woraba wano ntambudde mpulira ngo mutoturo tunatera n'okunkuba wansi omuziki gwagunda ekiro nga seebase ninze kankubuulira okwo kwepanka kubadde kwa bwereere okitegeera kati Fuderi n'omwami wange bali mu kunoonya kati ate gwoze wano tebaliiwo ate wano toyagalawo katooragawo anja kubeerawo wanansangawo bwaba bali mu kunoonya ajja kunsanga ate nze woraba kati ndi wampisa nga wazijjeewa nze ndi wampisa ekurugira gwe nalabye ensi enyiga eri yanyize ate Kampala eyo kya yanyoseza n'indabo omuka katoora onansanyuwa kubanga nze woraba nakwogera bingi ninkwogera bibi nsanyuwa ebyo bibeerawo nakuvuma ninkuyisa bubi naye bijje ku mutima onsanyuwa kubanga nze kyemanyi wanyigira nakwogerera bubi nareka wano nga nkwogeredde ebigambo bibi ninkuvuma
naye bwe babikyali ku mutima go munange nsanyuwa ebintu bibibaawo abantu bayombamu era bindi ku mutima bw'obeera gwe engeri gye wanvuma wano nonswazaswaza ku mizigo nondangira obunaku nondangira obubi nga gw'oli mulungi gwe bw'oba gw'osanyuka abantu ne banenengana banenegana konka bamala omukakazi n'afuuka omwensaasira nze topi sisaakukiriza nti okyuse mpozi ng'oze ng'oyagala nkuyingize mu njo ntugengere omwami wange gy'ataliiwo ensi yanyize n'enyiga n'omukka waguwulidde ensi eyo kya wakiwulidde nti kati ensi sinyangu ensi yanyize kyokka wali wano nga weebaka otulooto kaakati yingira omulindire wano naye nga njagala kati oyiga okuyisaamu ekitiibwa kati ndi wampisa kati ndowooza okirabye kati nze mugagga gwe kati okyali mugagga nnyo nze landiroodi yingira kati kale bambi Akasatiro Basatira